Kakati 208 brigade ya Marwa ne salao mnakasa anjia ndi what not negende bwa neri antebe ngano Kampala bantu bachatambula ngana mini achayogera olide na yali yaliwo baye tegere chintu chiyise yategera amini ye muntu yasemba yo kuvayo era muwa obonero okuvawo wano epo sawa 10 nemu yali achaliwo mu Kampala muno yes omuntu kwa yali na ye ategeza ani akunyumiza ba haji omwali yao yabera yali munenyo amukolira ke mirimu Idris Manja njuchi holiday ya kuno ku kepisao baya mka ku kepisao nga manjega Tanzania gasaraga tinamga tino angalia washenzi na baba babasiru. Na baba siru bano tetebanda bateba za 10 neji nga achali mu mwecho mutendeleze era mutye nyo kati walonfu bukomba muita Godfrey Musuya had a problem nga taina mapu ya Kampala ate obudde buzibi abantu batuuse kusaya Queen omvubuka oli agondi Musuya mga nti omanye kajansi omanye radio Uganda weri nga ganti yee nje Musula kombe naye munnakyalo bire jabaddeyo owulidde amini olwa yali agenzi banyumiza radio yabanga koddobozi afulumye yafuluma saa 10 nemu mu Kampala nakwate lye bugerere owulidde ali mu benze menye abamulaba ko bagani ne sati nga ajijemu atadde kifuba aduma idi banaye okubakuduma waye ali mugumu kubanga buli musirikale wa Tanzania abamu akapapula ke 10 do you know what it meant kulabira ko kifana nchani kyafana na bwati kubanga kabanga kokoze omutwe gwe ne on orders ntitatibwa